Eduwa kusumuli ya Kawempe Moslem ekulembeddwa mu Sheikh Sulaiman Kasule Ndirangwa. Mwakubiriza abayizi okwesiga Allah wamu n'okubeera abagumu nga bakola ebibuuzo bino. Ndirangwa abadde mu dduwa erombeddwa eri abayizi ba siniya ey'omukaaga Kawempe Moslem n'abayizi abasinika mu luwummula lw'ebisulo bibiri ebyakwata omuliro omwezi oguwedde. Salira mukama waffe Nabbi Muhammadi nkakasiza ddala insha Allah tewali kijja kutugaana kwanukulwa amaaso ga Allah. Allah ajja kutwanukula. Yanku Yesu Molino Haji Mugerwa Bruhana gumiza abayizi bano n'abasaba n'okukuma erinnya Yesu Molino era n'alankiranga abayizi baddamu enkya okusoma. N'abayizi abagenda otuula ebigezo bya PLA mu Kyamundu Islamic Center Lukaya balombeddwa dduwa eri Allah abasobozese okujjukira obulungi eyabasomesebwa. Kibankuyize okwanukula ebituufu mu bibuuzo bya PLA bibatandika enkya. Naye mugende mu maaso n'edduwa naffe tusigadde nga tukyabasabira n'olw'ensonga eyo. Saagala mugayali obuli muntu olumala okusaala saala yula kabiri osigale ngo okyasaba. Ye imamu w'omuzikiti gwe Lugazi Sheikh Juma Kakooza bw'abadde mu dduwa y'okusabira abaana b'ekibiina eky'omusanvu aba Lugazi Mixed Day and Boarding Primary School abakalaatidde okwekwasa Katonda abajimu n'okutya. Ekibuuzo kikole kusooka na bisimillah obakuwadde olupapula lwo abamu tunaena mwana kuruganzu malhamdu emirundi musaafu mpolampola tugisoma nnyo. Adoksumulia Top Times High School chengera omyuka wa Supreme Mufti asoka Sheikh Muhammadu Chibate asabia kachiko akalambi kebisomesebwa baleme kuzanyira mu lulimi oluwalabu n'Oluganda kubazi wadde abantu banki emirimu. Bino abyogedde ku mpaka z'essomo lino abayizi mwe bavuganyiriza mu nyumba ez'enjawulo. Baleme kudda kuzanyirazanyira mu mbeera za Musiraamu na Basiraamu nga balina ebintu bye baagala obbawo etaaweta n'okubalemesa okusoma eddiini yaabwe. Gubotuka kumbele uoza kusila basi jogendo kora uyangalo jeko ulimi urugano jeko ulimi uruwaramu kuchakishima chano uoza nungi. Ataba iza fusuma mchukumi batikidwa msumujia vya mikono kuteneko ya Dominion Vocational Institute na Mugonko. Omukolo kwa kutikilo kule duwa eno simugisho mwembi wa minister mtaga mambio bufuze. Abadalino kuli omukolo kwa nubateke zante minister abadagenzi wabweru wa guanga kumilimwe mitongole eranga ya badamu chikiride. Aba iza batikidwa wawela certificate masomo ukuli hairdressing, catering, soap making, fabric designing, counseling nebi la binji omulina abakade aba igirizi duwa ulimi uruzungo. Ndabula aba wadde bakulu nganze baleme kutya basobole okujja babenga basoma bonna buli size yonna yesoma. Etendekero ya Dominion lili ku musingi gwa dini yabalokole wansi wa Bishop Don Foundation ngali atandikibwa Bishop Don Willis naye yetabye ku mukolo gw'okutikira ng'abayizi batikiddwa basomedde bwerere. Tewali ssente gye tubajjako waddemu nayo rekisa kya Katonda kubanga essomero liri ku musingi gwa kukkiriza gwa Yesu gwa bulokole era tewali kikumi kyonna kye basasula ne bye bakozesa mu ssomero bibaweebwa. Bishop Don abawa.